omuchala buli wona ekwata ku Allah, buli wona asiramuka, buli wona abeera ku ekyo Allah kyayagala ne Kulaani kyeyagala, wallahi teri mudibo. Ne bw'oba ozadde abaana 12 kino sijja kutya kyogera. Nze okuwasa omukyalo w'emyaka 4 onfuna bulungi nga ngenda kumufunamu emirembe, ansingira nnyo okusinga ow'omusanvu n'ow'omunaana ow'ekkumi n'ebiri n'ekkumi n'etaano ng'agenda kunsuza ntunula tompa. Saagala ntamwa mirembe. Naye omukyala okubeera ebyo ateekwa okuba nga mukyala mutadayina, mukyala muki munnaddiini. Ate ne kano kankabawe, teriiyo mukyala gwe bagoba nga munnaddiini. Era oli wagoba ng'oli munnaddiini, wallahi ng'okakasanga mu mutima si byambalo, si byambalo. Omanyi abamu mugera ne mutinkuuka mu nikaabu, mutinkuuka n'ogamba tyo newa nikaabu, mutinkuuka mu jiribaabu tuka tuwaayo bulijjo eddalasi ogenda muza bwereere ng'ofuuse ekirala. Onfuna bulungi? Kati owa nikaabu bw'oba otabuse, owa jiribaabu bw'oba otabuse, ono asibye kahaji tonvaamu, nkyali musiraamu, yo omusuubira kukola ki? Kubanga eri abantu bangi babalaba bwe bati, laga masha Allah, nze sisobola kulaba mukyala ne mutunako bwe nti ng'alina omwami we ayambadde bulungi aggumidde, wallahi ne siba wadduwa. Ate oba omusanga omwami ayikupikiye ataddeko omukyala we masha Allah ayambadde aggumidde, oga nti Allah abasaasire. Era nze bwe mbayitaka Allah abasaasire abawe emmotoka, Allah abasaasire abagulirewo. Onfuna bulungi? N'omusanga ng'atambula omwami asudde omwana ayambadde jiribaabu masha Allah nga yoyo, togamba mbi Allah abasaasire abagulirewo, wallahi sobola bayitako ne sibawadduwa. Naye laba bye tukulowooleza, kumbe munda empologoma ewedde emirimu nga kageza n'akikunkumula eri ekikaaya, ogenda kulaba omusego oguwedde emirimu. Yusuf ekyo kinakuwaza, ababalabako baagala ebifaananyi biberenga kungulu ne muki ne munda. Buli wona abeera ku Allah teri musajja agenda kugoba, wallahi taliiyo. Kankuwa ekyokulabirako kitono nja Hafsa, Hafsa binti Umar, Hafsa mukyala wa muwala wa Umar, mukyala wa Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik atunyumiza nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam unaku rumu yamuta Nabbi namuta namuga nti Hafsa dewani dewa tatao abamanyi bawukana nsonga lwaki Nabbi yagoba Hafsa. Naye abasinga obungi bagamba nti ekyagobya Hafsa kubanga afshat sirra rasulillah, yasaasaanya ekyama kyani kya Nabbi kye yamuteresa. Nabbi yamugamba nti Hafsa kino nkigambye gwe wekka bebi, era tokigamba omulala, munnange omanyi nti kino bwe kiti ne bwe kiti. Kakati Hafsa n'agenda akigamba abalala, Allah n'amubbirako n'amugamba nti ky'ogambye Hafsa yakikoze atya? Yakitutte. Naye ng'ekikulu kya byonna, oboolyawo ekigambo ekisinga okubeera ekituufu si kyekyo, kubanga tewaliwo hadisi yonna eraga nti Nabbi y'ensonga lwaki yakola atya, yata Hafsa. Era abamanyi, abamanyi mu bitabo byabwe bakulaga nti Hafsa Nabbi obutoogera nsonga lwaki yamuta kumubikirira. Awo ne tuyigawo kyabasajja abali ku mikutu abatuuliza n'abawuliza odi eno, nti omukyala bw'omuta tekitegeeza nti genda otandika omwanika buli wamu. N'owukanye fayini, lwaki ate omwanika buli ki? Buli w'obeera n'omukyala kye kimu, omusajja waabanga mwayawukana, lwaki omwanika buli wamu? Kati Nabbi teyawa nsonga lwaki yakola atya yamuta, naye ali muhimu amuta. Omukyala ono yalina ekyebbeeyi, yali mukyala munnaddiini, yali mukyala munnaddiini ng'atya Allah, ng'ayimirira ekiro nga n'okusiibaasiiba. Fainnaha kanat sawwamatun qawwamatun, yali mukyala ng'asiiba ate ng'ayimirira ki ekiro. Briefly yali mukyala muki? Munnaddiini. Allah n'assa obubaka okuva ku namulondo ye, n'atuma Jibiriri n'amugamba nti ya Jibiriri genda ogambe Nabbi Muhammad, mugambe
faliyurajiaha omuchalo ya muze fa innaha sawama qawama kubango omuchalo yo musibi nyo atakola atya ayimirire ekiro nsonga kye ya zahafza mu bufumbo yaliti kati gwe dini buliwona abana yote li agenda kunyenya yongera ke nsonga seka miradi je yabagambye nsonga ki nsonga ki nsonga ki kanyachi obato wazete kukumira mbufumbo ya o obato waza uluwa mtunga mweto waze wati neenga inobu untu untu mbuwako laba naba mujawe naba naba kunyakunya naba neengo mami wadja baby baby ya kamnyewa naba bibisa baby baby ya kamnyewa say that I love you so much nga wakunyizo mana wange na yeko la security zala nyabana ateto chiruwa mu gwo musajja olukuwasa fukumula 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 omu babiri basatu bana batano mukaga musanvu katagendo girata gendo girata nga eno security engeri guruguru arende bwana wasa abalala bajja kutunulira abalala bagamete haze mvubu kanzi itawa koyo mukazi ati uyo mutabani we uyo ali myaka abiri bwamegerawe chigo a report kamve ku mukazi olusi nabavubuka ne wadde mpisa ambi nete muzikola nga abavubuka nagende wa step mother na mga anti nyabo vaku mange echo chifu era chili haram de chikirizi kati atunambu ati ngalala mbutufu okozotia onyede banji muka anile vyo obusikae vyo obugaga ozada abalenzi batano naba wala musamvu ono mlezi nasikabi no no mwala nasikabi ati mama vyo nabye tusisebi vere mpaka luona afa nakuchi chikujako cho mlezi wajana lete kumi abaya kavao watu nomula anajana ingira na leta abiri abaya kavao watu na leta ipisa mnagati mami ipisa muka nukakuyame ngako ukuleta angebi ntukuduka abaya kavao nti mami chitanda chino chikadie tulete chilala ebite mubi agala muna abifuna mutanga temuzala ma shea wana msajja antitafayo tampabi yambi ema nika kati shei nje msajja tampabi yambi yenze mama nze tata natinawo nje chola bando kuzala nakuva kuguma nyoje kubona abu patuo zaali lachi gwe zaala zaala bana bo yegoro diwo mluwam kati Hafsa chimuza mbufumbo chichi dini ye muza mbufumbo nako lata nako mao